agulumizibwe nga atendezebwe nga bwenga ekitiibwa. Bassebo ne bannyabo erinnya nze Kabona migadde mu kiibi Kyebavuma Kyebalya Ssaabavubuka ow'enzikiza obuwangwa n'ennono Tondism faith. Mbaaniriza nnyo Ssebo mukama wange Ssabakabona, nkwaniriza nnyo era weebale nnyo omukwano ogwo gw'olina ku lw'enzikiriza yaffe. Maama senga tweyanziza nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Abagenyi baffe mwenna bakabona, Ssebo jjajja Lwajjali ne ttiimu yonna, mwenna buli omu mu kiti kye, buli omu mu buweereza bwe, mwebale nnyo okubeera wano olunaku olwaleero. Ebigambo bye ngenda okwanjuluza Mukama wange atwala essinzizo lino byantumye bisimbye mu mpagi eri mu bubaka bwa Ssabakabona. Mulimu obuntu bulamu, obugumiikiriza n'obwetowaze. Obuntu bulamu ye mpagi omukkiriza kw'olina okutambulira. Obuntu bulamu ye mpagi omutonzi kwe yazingira oba kwe yasimbira ensi eno. Obwetowaze ye mpagi buli muntu yenna kw'alina okwekwata okusobola okuwangula ensi eno. Bassebo ne bannyabo ensi osobola okugiwangula singa oba mwetowaze. Ekigambo obwetowaze kiva mu bigambo bibiri. Oba bw'okyanjuluza kivaamu okwezza obuto, kwe kwetowaza ne weefuula omwana omuto. Kubanga buli bwe weerabanga omwana omuto, sigamba mu bikolwa naye mu mbeera, tolina muntu gw'ojja kulumba, tolina muntu gw'ojja kuyisaamu maaso, kubanga omwana omuto tayinza kuyisa muntu maaso. Kale okwetowaza kibeera kikolwa ekitula mu mmeme zaffe okulaga obugunjufu obwo obusimbye mu bwa Katonda. N'olwekyo bwe tuba nga tuli bavubuka nga tulina eddime ly'okutwala enzikiriza eno maaso, obwetowaze kintu kikulu nnyo era empagi eyo tuginyweze nnyo. Empagi endala y'ey'obugumiikiriza. Ekigambo obugumiikiriza nakyo kiva mu bigambo okuguma n'okukkiriza. Bwe bugumiikiriza nti mu mbeera yonna gye tuyitamu tewaliiwo bulamu bwangu. Mu buli kimu kye tuyitamu kirimu obuzito bwakyo. Mu buli kyokola, ku mulimu mulimu embeera gy'oyitamu enzibu, mu maka mulimu embeera gy'oyitamu enzibu, mu buweereza mulimu embeera gy'oyitamu enzibu. Wabula ekiyinza okutuwanguza ebyo byonna kuba kuguma ate n'okukkiriza nti kino kyonna kyempitamu omutonzi akimanyi, kino kyonna kyempitamu Katonda wange akimanyi. Era bassebo ne bannyabo tukimanye nti okubeerawo kwaffe ku nsi teyali nsobi, ffe okubeerawo bw'atyo omutonzi bwe yateekateeka. Era bassebo ne bannyabo bw'abanga okubeerawo kwaffe teyali nsobi, n'olwekyo tulina okukimanyanga nti buli kye tuyitamu obulamu bwonna kyali kiteeketeeke, omutonzi yakiteekateeka dda. N'olwekyo buli kyolabye guma nti ekyo kizze, ate kkiriza nti osobola okukiwangula ng'omutonzi ye mubeezi. Abavubuka nsaba tubeere bagumiikiriza, kubanga emyaka egyaffe gijjudde ebisoomooza bingi. Mu myaka egyaffe bye twegomba bingi. Mu myaka gyaffe twegomba n'ebintu bye tutasobola kutuukako mu kiseera ekyo. Emyaka egyaffe twegomba okuvuga ku zi V8. N'olya ng'omutima gw'okuvaamu nange njagala kuvuga ku V8, naye nga gw'olabye gw'oggyeko okwegomba ekyamazima ali myaka 7 atudde mu V8 gwe gye weegomba. Gw'oli myaka 25 kati ne kikuleetera oluusi embeera embi n'owunzika nga abamu bagenze mu zzaala, abalala bagenze mu byakubba, abalala batunze ettaka ly'abakadde baabwe basobole okufuna ekyo
kibawulira emitima gye kyagala naye ng'oluusi batugenda kukituukako obudde obwo. Kale tulina okuguma n'okukkiriza. Oba oli awo n'abo be twegomba basenga kulanama nga tebavuga mmotoka ku myaka 2 naye ate gwe omulaba kati oyagala osule mu gulofa nga naye gy'asulamu essaawa eno. Si kibi naye kiwa obudde. Guma mu ekyo ky'oyitamu ate kkiriza nti nsobola. Bantu ba Katonda bweza. N'olw'ebigambo ebyo nsaba Katonda bajjajja abampeera omukisa. Neeyanziza nnyo, neeyanziza. Ssaabavubuka tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Owumbye ebintu oyigiriza n'obubaka bwo nabo ne bugenderera. Mutumwongere engalo. Weebale nnyo, weebalire ddala.